Ekiriwo namwe mutegeere kiki ekiriwo ekigenda okuweebwa abantu baffe. Ultimate goal ye muntu okujja n'afuna obujjanjabi. Eyo tuli eyo, waliyo abantu ababadde eyo nga tebaagala nagenda mu malwaliro, kubanga bagenda genda malwaliro baleme okufunayo ki ddagala. Oli n'asalawo okunywa habo, n'asalawo okunywa ebikoola n'atawona. Waliwo omukyala ennaku ezo myaka 2 tawonye, candida amulidde. Otegera bulungi, ebirwadde ebimu byonona n'ensigo zaffe, byonoona kubanga oludde nabyo. Otegera bulungi, n'olwensonga eyo ultimate goal tugenda kulambula mutegeere eddagala lyetulina. Amalwaliro ga gavumenti amazima tegalina ddagala, era tukubira gavumenti egezeeko nnyo okulaba nti eteekateeka eddagala mu malwaliro, abantu babeere balamu, kubanga omuntu omulamu yakula ggwanga ne likulaakulana. Enjagala obeebaza olw'okuwaayo okulaba nti muzze olabe nga tujjanjaba abantu abo. Badokita baffe mwebale, tulina buli mukugu wano eyeetaagisibwa. Tuli wano nga ttiimu okuva mu malwaliro ag'enjawulo, era ng'abantu bano bawaddeyo ebiseera byabwe bajja bagezeeko okulaba nti bayamba mwana wattu abantu okufuna obujjanjabi. Era njagala okutwala omukisa guno banaye okubeebaza buli omu waavudde. Weebale kuwaayo ebiseera byo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.